Abalimi ba vanilla banonga bakulembeddwa amusango wili bagamba nti ekirime kya vanilla ku mulundi guno kisenye bei bwogeragiranye ne banga eriise chokanga bamulima besungo kwenogera ku nsimbi. Emabega ku vanilla yali wa ssente nnyo. Kale banga lizze litambula nga tutunda ku 10, 10, 15 mpaka ku 5. Naye kati ate sizoni eno ne bijja bitabuka. Agwa. Twamulima nga tuyina essuubi kuba twamulimira ali wa bbeeyi naye essaawa eno vanilla yagwa. Wabula bano baliko bannaabwe be balumiriza okubanga yebaleetedde akatale ka vanilla okugwa olw'okunoga vanilla akyali omuto, wadde nga bano nga bakaawoola ebbeeyi y'akatale okugwa naye batubuulidde nga n'ababbi ba vanilla bwe beeyongedde ennyo mu kitundu kyabwe, kino nga kireesaawo akasatiro mu bamulima. Na bbeeyi wa bbeeyi kubanga birwawo ng'olinze amakungula. Abajja ne banoga omuto ate obusa abamu baawana basuubuzi, ye asuubula kati tugeze oyinza okubaawa mu Uganda ng'alina abasuubuzi bakolaga nawe ab'e Tanzania, nga Tanzania ali ku bbeeyi kati jjukira okuba anogera Mutukula kumpi, kati n'agenda e Mutukula n'ajja eno n'amugula n'amutwala n'amusomesa Tanzania. Singa okufuna baba babbi abbi abo batutawaniza ddala kuba bani bwetutundula abatannakola bulungi ne mu myezi esatu ababbi batandise omubba. Kati bano bawanjagira gavumenti okuvaayo ebayambe ku bbeeyi ya vanilla egudde ennyo mu kitundu kyabwe, era bagambye nti wadde ng'ekirime kino kigudde bbeeyi kyokka bakyetaaga gavumenti ebeeko abakugu be basindikira babasomese ku nnima ey'omulembe oboolyawo bongere okuganyulwa mu ntuuyo zaabwe. Ekirumba tubadde tutaddemu amaanyi okulima vanilla era abalimi mwetuli tuli bangi, naye ekizibu kye tulina situfuna misomo bantu kutubangula. Naye singa bateekamu amaanyi ne batuwa ku misomo tujja kweyongera nnyo. Gavumenti etuyambe etufunire akatale ka vanilla akankala kalira nti ssente bweziki omulimi aleme kufiirwa. Obudde bwe tuteekamu nga tutundula vanilla buba bungi. Vanilla ono buli kantu olina okukakwatako, otakakwatako y'aba afudde. Teekamu amaanyi mangi kati ekyeyo oluusi bwe kiba kyazzenga oluusi tufukirira. Kati amazzi gaabula tegaliiko, tugaggyeyo mbisenyi nabyo bikaze bagapampinga buli lunaku. Vincent Kayondo ng'ono wa byabulimi era nga mukiise ku lukiiko lwa disitulikiti ya Kyotera agamba nti kye kiseera gavumenti eveeyo ekwasizeeko abalimi bano mu ebyo ebibasoomooza kibayambe okusigala nga bafuna mulimu gwabwe. Abamu baagegenyezaako okumweyanikira mwekungulya bamwanike, naye ng'ajjukira nti amagezi obukugu bw'enteekateeka ya vanilla tebalinaako kumanya kwayo. Tusuubira oba twandyagadde minisitule ya agriculture eveeyo okutangaaza n'okulaba ezaamu essuubi abalimi.